Kale mbalamusiza, mwebale nyaka deke, mwoyo mustone jopike nda mja kutuwa lobule tuweba ziba nafe aba MTN. Nga sina agenda yu, Rose Constructions, kuna kuja kuzima, kuzili umusavu, mwena mwena chila na mwenye, savu mwemchene ya mwenye. Onakulwe gula, I think, yesterday. Banafa aba MTN, basobo doku wanga wavayo, nebakuwata milioni chikumi, mwavili, musatu, mwe mituwala atano, mwe satu, mukakaga. Yes. Sede zino, bagenda kuba nkadamu milioni chikumi, mwavili, musatu, mwe mituwalo atano, mwe satu, mukakaga. Enyo kutezo bozi ya zina chesiri presenting a change uro. Then, nebakuwata ne GB kuminabili, buli mwezi, ne bundles za dachika ezikuba kubazi mwisa voice bundle asatu mutano edachika asatu mutano buli mwezi ne messages asatu mukaga buli mwezi bino bagenda kuba babiwanga omukulu amanyikiddwanga Cheptegei omukulu njusa Cheptegei yatuwangulira omudaali mu misinde giyaka bamu juzi wano yawangulira omudaali ogwa mita 15 yakoma ku mudaali wobula yamera yamenya record yali yatekebwa omuisopi ya Bekele bali pekere idiko dio je yali mazimbi ya 10 mukanga teri ajimenyao muna Uganda no Joshua Cheptegei yajimenyao nga yadukire dakika 12 sekonda 3.5 ne microseconds 3 mu mukaga bowudi za dakika zino zili presentinga ebirabo MTN biwaddo mwanu edakika 12 bazi convertinze ne bazimuwa mu data GB 12 okumala emyezi 12 esikonda asatu mutano zowuliramu bazi convertinze ne bazimuwa mu dakika asatu mutano eza calling bundles okumala emyezi 12 then a microsecond asatu mu mukaga eze yafuna nazo bazi convertinze ne bazimuwa messages asatu mukaga buli mwezi okumala emyezi 12 badide edakika ziyadukira 12 sekendi si asatu mutano ne microsecond ya 3 mukaga ne bazifula mu GB edakika ne messages ndio zategerekesa bulungi then bwotunulira omuwendo gwa sente emilioni 10 mwabiri mu 3 zili presenting a 1 2 3 5 3 6 zili presenting a bwotunulira bulungi ti 1 2 3 5 3 6 zili presenting edakika n'obudde byaddukidde bwebukadde 10 abiri mubusatu mwe mitwaro atano mwe satu mukakaga bagaseko bugasi 0 zisatu nezikola milioni 10 badi de dakika ziyadduka ne bazigatta wamu ne bazifuna mu ne bazimugatirako 0 zi ne bazifufula mu sente era ne bamuwa adison the first time nga makampuni agenja lokato ne damatu nga bano mujukira ki pro tip aba vision group bavayo nga bamusondira mukande babitano bula katibuwa wala neba azimuwa, zalinga bisatu plus, edawe batyo. So, echecho, abana mwa, omwana abana chagala, echili talent wise, mwa kubugo kusama mpida, mwengo mzade, osabibwa, erote gezebwa, edo wabulwa. Give your daughter or your son a chance, asolo kulodika na angabu wala wa Cheptegei, buya lodika nye mubanga, just ya kasera usea. Ukani chikumu wabili mgana wangesene mpiti msiza kusago, Cheptegei. So, bazimuwa denga prize money, jasolo kudo kubanga, kumundi zao. Ora record ya tukolera ne ruji byakolera gwanga njeno ndoza mbyo zake gamba uri lagaba de olalero mwe bale kutugoberera tunalabaga no runi.